Banange nasuzeemu tya bamikwano pulezidenti w'ekibiina kino kya Migrant Workers Voice Network Association. Mpuliranye n'essanyu lingi, weebale nnyo, weebalire ddala mukwano, weebale kufa ku bulamu bwange n'olaba nga nkomyewo ewaffe e Uganda. Ninfuna obujjanjabi kulaba ng'essaawa zino nange ndabikako bwenti. Nnyongera n'okusiima Nakasita Aneti, mukwano gwange, weebale nnyo, weebalire ddala. N'abalala bonna ba members abali mu kibiina kino, mbasiima nnyo nnyo nnyo. Mwawulira omulanga guno, bambi ne musitukiramu. Ne mufa ku bulamu bwange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nze nga nze sirina kye nsobola okubasiimisa, naye Mukama abampeere buli kimu kyonna kye mwetaaga. Nze nga nze sisobola. Mukama abaweereze buli omu kye yeetaaga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ba mikwano.